Byanyanya. Kale ndoza tubalekere ebyabadde ewa Mbaziira Tone. Naye Ah, mwana bannange, Cumi, Cumi. Mwebale kwagala Mbaziira wange. Mwebale Abantu kwagala Mbaziira bamutegeera. wange. Manyi ekivubuka ekyo kikozi nnyo. Ekyokubiri, kyagala nnyo byekikola. Manyi ebiseera ebisinga ensi eno ogiraba, ensi yo tegenda kukkiriza paka nga gwe wekkiririzaamu. Abantu baagala kusindika abo abasazeewo. Ani? Po nga tunagenda kuguwa gongundi. Banna, kati ate ab'opposition mutandise n'obiteekamu eddogo. Naye tebyabadde bya opposition, kubanga Anti nedda, omukolo gwabadde gwe NRM, gwerwengo. Era ne kamera yabaddeyo WNRM. Anti kyekibuuzo nti kakati waba baganiddeko, katubasindikira enjuki ebintu ebyo baleme biraba. Ekyabadde mu comment section kakisigale mu comment section. Naye nze mbuuza, enjuki ezijja ku kamera Emu yokka, ng'endala ziraba. Ekyo ng'ovudde ku ekyo, nga tulina bye twayagala enjuki zijje zituuke kwani? Togeza n'ossaamu erinnya ly'omuntu, naye tuba tuli awo, Bukiibi alina essaala ye yiiyo, ngiwulira ku mutima, ogamba, "Ayi Mukama Katonda, Peero. abe ng'akola bw'ati, enjuki zijje," naye tezijjaawo. Awo otira ebintu bya Katonda wakati kamera nsajja yatto. Teyina mutawaana. Waliwo ebintu ebinene ng'enjuki ezo zazze. Weerina okutuukira. Shadiya. Nga tuyinza obbaako nekyo tufunamu. Wekuba akafaananyi. Nkakubye. Obadde oli awo, oli ku Obuzibu terefayina, kabulagenda mu reality. Ne gajja mu breaking news. Basimu ne banya, twagala okubategeeza nti Eh, eh, obadde ki? Abadde agira weti, enjuki ne zikola bwe ziti. Omanyi goliwa. Sigala ku BBS Terefayina, tukuwa otambula mu ba celebrities.